banyabo ne banyabo ekulu ku live mu yabaddeko yagambye Tindo wano mu Uganda yalina akapeesa kago bwe kituuka ku music yalina nanyini TV yalina MC yalina radio presenter yalina DJ mu kirabu yo so kitegeeza ki olimba oba muyimbi n'abeera tamwendosinze oba nga tagenze muwa ku bagezi kizibu nnyo okuyitamu n'obutola n'ogenda olwaleero nina abantu ab'enjawulo abatunulizi b'ensonga netugenda okubeera nga twogera okwongera okugaziya obwongo ku setimenti y'omukulu Bebe ntandike ne muganda wange Sweet Cool kata tulete bya music Kansala Brian Chobe weddira ki ndira ugabetala Sweet Cool omaze mu industry ey'okuyimba bbanga ki nga lolala kokyasoma omaze ebbanga ki mu industry ey'okuyimba oyina ennyimba mmeka nyimba 15 onagamba kati nyimba 15 lwaki nyimba abiri lwaki tewagende wa Bebe Cool nakwako bageze n'okutola bagambye yagaba kati Bebe Cool oyo tugenda muddamu nga musajjamu nandigyeko enkofiira nejjukira asiba oyogera naawe bitundu oyogera nga bitundu omanye ebbanga lyetumaze makomera Bebe Cool yabadde atusiba kakitegeeze gwe tebakusibangako kati gwe muwandi kyetugenda okwogera bwe tuba tukyogera mu bubi akole ki nze bampita Brian Chobe aka Sweet Cool mbeera makindese mu Bebe Cool okitegeera muganda era ebigambo ebyogerwa waneeno byange nga sekinnoomu ng'omuntu si abatesitesi ba paneeno ngenda kwogera ku ekyo kyoyogedde Bebe Cool ku kyeyayogera Bebe Cool omaze mu industry ebbanga ki banga nkuze njiraba kakkana ekyo weebale ne bw'okomaawo Bebe Cool yakaleeta abayimbi bameka yaleeta Leema yaleeta Kiwoko bakiwoko teekako oluyimba ki Kiwoko oluyimba ki olwenyini Kiwoko oluyimba lumu genda maaso w'omulala abo babiri ogambye aberekera awo ogambye yafuga ki ogambye yafuga ki ebigambo bye yagambye yafuga Bebe Cool alina omwana oba talina mutabani waayimba oba tayimba toyogera ku famire yesigendi mugamba mwana waayimba alina omwana ayimba Henry Kisali weebale ayina ennyimba oba talina ayimba nga bw'okyogera ayina ennyimba mmeka ayina iti mmeka taata yafuga industry gwe twagala okwogerako taata yafuga TV ne radio bino tubigamba ani Bebe Cool oyo yennyini gw'owulya bwe twogeramu okitegeera mu gurupu ye gye Gagameera alayika ayina Leema ate yanyigana nnyo ng'agenze kireke yanyiiga Bebe Cool yanyiiga Bebe Cool katumubuulire Bebe Cool abaana abazze nga tamanyi na gye bayise omanyi nti ba radio ne Wizo okufuuka ab'amaanyi wano e Uganda Bebe Cool ye yabaleeta tebaali mbuuza ye yabaleeta bali mu Ireland I think tebajjira mu mulembe gwe lwaki teyabazzaayo kaali kaliro taata kaali kaliro ke kamuyitamu Bebe Cool essaawa zino gwe twagala okwogerako gwe tuwadde ennyama Bebe Cool alina oluyimba olupya tumaze ebbanga ki wano e Uganda omanyi nti n'abantu abamu ne paati emu tebasobola yafuga leedi kyokka ono agamba taluwulirangako asula mu mabaala naye nawulira nali manyi Samfres ngali manyi nti oba firimu balina circumference ono asula mu mabaala Loni Mutabazi yaŋŋamba baladde oluyimba nga erinya lyoyogedde kati erinnema mu mabaala gye batoluwulirako bw'okebera awo lulina abantu bameka nakisembe oddukebera nga tunnaba kujja wano nga olina abantu emitwalo 47 mu bbanga ki
yezena ali enskin yamuleta olimba lwa enskin olusembi okufuluma olwoza lulina abantu nalabyeko olulina ennaku bbiri nga nnaku bbiri olina abantu balulamu bebekulu yetereza muganda wa ebbanga lyamaze mu industry tolowooza nti no kyeyayogedde akinako moral authority abantu abo bonna mikwano bebekulu yagamba nga buli mwaka agenda kugabanga negundi yali aziyitaki nti buli mwaka agenda kulonda toopu abasinze mu mwaka yabasuubizaako n'amayumba omunayita gwe nakulonda nga gwe namba emu yakufunira ennyumba nange uganda eno kumanyiddwa muganda wange tokomaawo ankodabiko setumya kya bebekulu oyinza gyogera bebekulu munene live eyo nagibaddeko ngenda kwogera ab'enkiza ababaddeko twabaddeko jobless billionaire nga kuliko Justin Timu Namukadde nga kuliko ne Desh Kalisha waliwo ne kalikachibika akasoka bakayitaani era kakamero musoga Eclipse musajja wange musoga Eclipse yabaddeko benadde manyika asakaye badde sibamanyi nero za simu sawa kubanga sibamanyi mwami bebekulu big size owahama bawo omukyala Zowena ali ebigambo bye mabegakaawo nga wogere ku lulimba lwabwe olwo baali bagamba yatambulako n'akola ne interview ku musajja omu asinga okuba n'akolako interview ndi omu ku basajja ba YouTube erinnya linneerabidde naye nga w'amaanyi mu nsi yonna bwe yavaayo najja n'agerako Nigeria n'akomawo wano bwe yakomawo wano ebigambo bibye yasooka okwogera mwami bebekulu yagamba abantu basatu bakutogera industry ya Uganda okubanga tekulaakulana byali bigambo kitegedde bulungi nti nga kyategeeza nti ye Bobi Wine Kamyoni balina emitima emibi ku bitono okubanga tebijja nga tebivaayo according ku ngeri gyatambuddemu gyayise byalabye mu nsi endala yalaba nga kyebalinga bakola kyalinga kibi kakati buli temwakiwulana badde ali mukitereeza bulungi luli abantu tebakiwulana batamuddamu ne batakiwabudde nti bo balina emitwe by'abantu bameka kati yakirambuludde wano bebekulu atusoba teyaliibi ale kati kankubuuze nyambani ayo kangereze ku buyondo edi atajja kunsiba mukwano gwange onwabufumba awaadi atuta oluyimba ewa MC Cuts yakalutuusaawo batadde mu pulesi tugenda kuzanya bebekulu akubye agenja amuzanye Samfresi bazanya luliwa olwa buyondo n'olwa bebekulu kati yalimbye wabula mmukirite mwakiwa buwi budde nti balina emitima emibi kuyita so ebayimbira kati byonna ekisinga era okumukozesa ensobi kwe kubanga ono munne bakolanga atemye emitima emibi ate yaswikinga we n'abivaako kati yadde mu birala n'abirekamu ono ye era ojja kuba ne Kamyoni alina kyayogeddeyo tolowooza nti nno ebyo byonna byayogera abeera alimba kubanga era nakyo abayimbi abajja era nakyo lwaki tuyinza okujja nti alimba olwokuba nti Katonda amugoba nti ono yamussaako akaliro kubanga ekikoletera okuba nti alimba kwe kugamba nti asobola okuleeta munnange mutabani waayimba n'ennyenje ne zikunkumuka naye nombuuza ennyimba ezi nogamba yadde ennyimba ekolaasi yeki Loni Mutabaazi manager wa bebekulu agenda kwesimbawo Nansana municipality ku bwa meya kyokka tagira ku kalyeri yoppi tolimba naawe ate ayogera omu amagamba Loni Mutabaazi muzinga nalabye bubi sobola kikkiriza manager wa bebekulu ate agire ku kandi ya NUP kanyinza okuba nga muwayire ajja kusaba okwetonda
kala ye yagundi era weyasise ali independent agenda kujjaga kano ke kabonere ke flaga ya Uganda bebe kuli adamu ko byavuddeko dda agenda maaso eno ye mwami Loni Mutabazi bamulonde bambi musajja wange era yenjagala bamuwe yateekayo Loni Mutabazi ono abedde wa Bebe Cool ndowooza emyaka nga aluddayo nno myaka mingi naye Loni Mutabazi ono adde nga akola concert enansa naawe nga taba na luyimba muyimbi niye adde nga ajja akola concert enansana nga awulira ebyafaayo bye kuba azaliddwa mu nansana era nga ajja n'abagamba ng'ajja dde okudde nibajja nebamuwagira Loni Mutabazi muyimbi naye ombuuza ennyimba zaawo twekula kakati lwaki kuba yamanaginga Bebe Cool kalaki Bebe Cool takuba esimu ku TV ne badijje ne anti ngenda kizza ku kiri natega nti kati ebisinga abikola ayagala Ezra Bobi Wine ajja abeeko kyayogera kubanga bwana aba Bobi Wine kiba kyagulanyi ayagala Bobi Wine ajja era kyova luli yagamba nti twakotokera industry enfumameka naye nga oweekeza anoonya ono kati ekizibu ekibaawo nti otamuwulira ati nze ebyaddala nyina abantu beŋŋamba nga mpakanya ebintu okusiza ku ntegeera yange manzi nze yadde mpagira Bobi Wine omuwagira era Kyagulanyi Ssentamu naye era ensobi bagamba nti ebaki kati bali gye batalaba anti bano bali bwandiwadde okubanga tasobya ayagala kaadi musajja akaliza kaadi njagazaki kwanza obuyigirize bwange temuzira okwesiba kugero sibwadde ekyokubiri nze njagala oli atuukirize ebirooto byange fane tugenda genda mu bukulembeze kyova olaba nti nze muga nti mukulu Uganda founder Museveni mu Buganda tuli basiru ekyo wali ekyogeza busungu aba ayagala olajje kati ate wayogerera ebigambo ebyo ono ate aba alinnye ng'ali bweru kakati ate azzeemu okubyogera atukakasi aye nga tuli ku papa yafudde kakati era mwami Bebe Cool nze nno omusajja omwagalako ekintu kimu kyokka bonna ng'ebaali basatu yabasinga omutima omulungi bonna ng'ebaali basatu newooge nze simwagalangako Sweet okkiriziganya noono Bebe Cool asinga Bobi Wine omutima omulungi ngambye bonna ng'ebaali basatu ye yali abasinga omutima omulungi bali badde ombuuza gutya anti nedda mulimu kamiliyoni ne Bobi Wine kalize nga Bobi Wine ye kyayina fe kye tuyita omululu okuba nti twalinga mu mbeera yakunyigirizibwa nga toba nakasente nga wodduka wa Bobi Wine nti anti conference ekibanga okoze otya tola wajja kati Bebe Cool ye ng'agira mangu awo era waba agambye ekintu kuzimbira bantu nekyakikola naye kati essaawa yalera akaliro kaaliko yasigalawo yekka ne kamiliyoni kyokka ne kamiliyoni alinga linnya lye kubanga Bebe Cool wagamba nti yasobola okuleeta abantu wano mu Uganda omuyimbi n'asalawo ekyokukkiriza katoba n'omubuuza tolimba samufulesi ndiriddawo kubanga nze Loni Mutabazi yayita ankubira nk'okusimu ebbanga lyonna yankubira nga boyi twaladde akayimba akapya njawo kasanga wonna akongera emubuuza bakayita batya n'alyogerera ne mugamba sinza kulyogera linnemeredde nerinforwardingire mu WhatsApp erinnya ndirabe bulungi n'alinsindikira nentengerako mu bbaala awo sijja kwogera MC bajja kumunyiigira ne mumulaga ne mugamba olibonaga olukubama kintu era gye mulaga gambiri okutegeera MC n'alugana nenyambuka waggulu mu bbaala eri awo ngendulaga omwana ne mugamba nga ndi kumanyigamu kuba Mutabazi kyaliiwo ng'ovuleko kyaliiwo ano yakwatayo n'akasente n'akampa otambuze oluyimba ntambuze samufulesi oyita sakamufulesi kyekyo kakati ba emusaaba omulala yagamba atya yagamba kakati oyo sente nyingi yazitadde mu vidiyo naŋŋamba omulaba oyo yakalusaba emiliyoni ngaaga netuswadde okutuuka ekyengera kati wennakutukira
nakubira MDJ boys ogano batulira ba DJ mu Uganda 10 aba mu namba 10 nemugamba why blood kiri kitya nga Demukwera dakayimba kabera ngamba nkamanyi naye kati nkole ntya Demuga akakube so Olympics ida nga akakubire mu computer yo naja tete nenga akati waka chubali asoma maguli yange kyogede kikyamu kakateze paka nyaji wotubala badijje 10 ngamwali nenga lutazo ziride kimafu ya nenzi ya samufesi ne mwesonyuwa nali ndiawo busamu fresh ukenya million wo mutwe wasula moto yajja kuruba yankubira amasimu manya ina byanga bya magezi we big size atado liyimba ne mugambo utyo kati mwogere kuliyimba je byobokola wonna tambuzo olima ne mugambo Kenya ajja kukuba yanga chwa kutaina magezi ebe musajja atado liyimba lwamanyi nnyo ne mugambo kati lwamanyi olimo lwamanyi lwachito munonyeza abana alusanye yabo katamalanga wichi kati tuogera ninga kati nakolera video atajukula kati mwabe bebe ku mu industry wano mu gwanga mu music wa Uganda wa amani neta damu okwerimba jasobola okumaking omuyimbi tasobola wabula asobola okusembereza omuyimbi ekiri ewala nakimusemberezaako naye nga nasobola kuteekawo omuyimbi kubanga kisooka kyabala ye mwennyini akyetaaga okubeera ow'amaanyi Wista yayimbawa aina kiwatule ye ng'ojjako kiwatula walawa aina sente era yakola obwakabaka sente zazirina yakola obwakabaka bwe nekyaki yakola kyenyinza okumukkiriza mu kiri ekintu eki Bebe Cool wa kigambo ki yetakyukakyuka nawe yakyukira atugamba agenda zimbira abayimbi ennyumba Bebe Cool zesti yakubirawo yakomawo yagamba asinga polisi agenda muzimbira ennyumba yakera mayanaga nti yawagira NRM takyuka kituufu awo wali takyuka yagaana kakati ze Bebe Cool yadde simwagala naye mwamu respect olw'ebizibu ebimu byayitamu omusajja yateekeddwa okuba nga akukumuka ekiro maya kayimba Kasofi Gome nkukumuka ekiro nga ndaaba kuntutteko ogenze mukama ne musaba nnyo singa mukubuguma obaawo wakukumukira ono ow'embagero ajja balumya nnyo omutwe tebannaba wawulyako ow'ebyama ow'ekyama muzikati yafa n'ekyama ki tewali n'amakyali tewali muntu yazwazaga emusikati ekyama kyabwe akukumuka ekiro naye ng'ekigumbuso okimanyi anti Bebe Cool oyo abasajja basatu industry eno bagirina mu ngalo nakati bakyagirinako naye ekizibu ekiro we babeera ab'amaanyi tewaliwo omugundi ono TikTok ono social media nga tennaba kubeera y'amaanyi Bebe Cool oyo kakasanga ali ensikini yakajyayo mu kubantu abatula yabali okubima abakama temubasasula Bebe Cool oyo nga yakajya waweera yakwako ali ensikini nga tamanyi kuyimba namwogera ebigambo bingi kati sawa yairamu era yagambye n'okugamba lwakwa kinaye kiyabaze yagambye nti agenda kukola olima nali ensikini agomateeka kati kiyabaze ate ali ensikini era abantu beyasumbuwa ontwalira pulezidenti waffe Kezo wa federation yali akutte akantu kano ono omwana oba yafuutukawa kati yakalina kano scrolling yambukaga TikTok ekyo Kezo yasooka okugitegeera mbayimbi kandi ako palaso yewalira teyagireeta kati ako palaso omala okugyeta Kezo n'agibakira n'agiwamba Kezo n'awamba ekitimba munnange ngazireeta ali enisikini omanyi kibunoomu ge twabeera kankali kagudde enisikini ajjanga kibunoomu n'awamba akantu kano ati okumanya Katonda nage wali twatuogeranga nti Katonda yakyusa bukyusa malayika ziraga kati mbazizza ono weemu ono ali enisikini bamukuba oli yafuuka w'amaanyi
we bamukuba eri ku gundi yafuuka w'amaanyi we bamulumba ewuwe era yafuuka w'amaanyi we bamukubidde ejjija yagenze Kenya kuwummula nze ng'oggyeko bayinza okuba tisala gyaba nfune bulungi ng'oggyeko BBS njaba bapulizenta ne TV banfune bulungi nze wenda ku nyimba za Lili Skin wakutulo yali kyonna mwangi sina lawenda linze ku TV naye sigenda ati bakwanyiza okubanga TV ezo siziraba gy'abantu bankootinge bulungi nziraba wali kyonna mwangi yekka yes ne Galaxy Fake balinga bazikuba naye Alien Skin ate oluyimba olambeze kulage watume kulukubanga lwamiagwadde emyezi tegeeza buli mwezi akola mutwalo akola omutwalo mu bitaano kati Alien Skin enaku bbiri alina mutwalo kitegeeza Alien Skin buli lunaku akola mutwalo ennaku 30 ajja kuba alina emitwalo ameka kati emyezi era ajja kuba alina emitwalo 12 kitegedde bulungi ate nga ono nga yabaleeta Bebe Cool okitegedde bulungi yabaleeta so magezi kigowa Bebe Cool amagezi geteekeddwa okusooka okumuwa kyabulabe nnyo okubanga nze mpagira Bebe Cool bategera kujja kuyiya amagezi kubanga mukulu wange musajja muyivu ate bagamba yakuweebwa munno negoza asooka ate omusajja ono amwesonyiwe Bobi Wine amuviireko kati wana amala okumuta kubanga abasajja abo balabo nange baali basatu Bobi Wine yali w'amaanyi musolo gye yali akuba eyalo ne bagambanga nti bogasi kati nga Chameleone n'esayo gyalimu gyolaba bakuba Ebiswahili nga wali amwerijjaku kati nga Bebe Cool omusanga mulaga togendayo mulege togendayo bajja kutta kati baali bawamba sekita nga Bobi Wine wayita eno wansi ku muntu we wansi obulute butwawula ekikomando tojja era baba bannakyo osanga baluyimba kati Bebe Cool najja n'afuna audience yabo n'ataaba walukagga mu bayimbi bakadonkamu abantu basinga bagamba nti mulogo naye nga ate si mulogo jasi yakyusa bukyusa kyoluyimba ntu alina oluyimba tulumanyi oluyimba olusinga obuwanvu mu nsi yonna luli mu Uganda lwamuzeyi Matiya luyimba lwadakiika 22 mbaga ya Sepiria olumanyi tunaatera okutuuka muliranga evvumbe mulira kisisiro omenge gwendo mukannyo oludakiika 2 mwezi olusinga obuwanvu mu nsi yonna kati oluyimba oluzanya ku lediyo oluzanyira ennaku wezi kati abasudde bayimbanga oluyimba dakiika 10-12 kati bigenze bikyuka oluyimba lwadakiika mmeka Basuda alina oluyimba nga aba yeeyanjula balute ennimiro y'okuluganga nga jasi akyakuba intulo olwaleero tazze bulembe n'emisitaagi n'emitwetwe n'emujjayo tutandika okuba nga abanyumya so nga mu butuufu nsomesa kati yalinga yeeyanjula lwe luyimba lwa Gravity ate ate Uncle Chumi yabyone intro yoli Uncle Chumi ye intro y'Abasudde lwe luyimba lwa Gravity actually ze nyimaza Gravity emmeka 2 kubanga yagala agamba tandika okuba nga abanyumya daba abaliwo babuuza nti ali baana bamwayimba yenze Basudde kagamba nga ye yeeyanjula bweyanjuzi kati Gravity nga nyina mwezi kati ne walukaga kiyakola walukaga bano oluyimba nga lwadakiika ezi ekitawuluzi abaana babageme n'abifunzafunza ebigambo n'abipakirapakira dakiika 6 mwenda yavaayo kati mwami Bebe Cool ateekeddwa okumanya nti kituufu ayina amaanyi ku lediyo ne ku TV era mikwano gwa MC ne mu mabaala wonna kati ateekeddwa okumanya nti zino essimu ate zaffe nze nkwata data nenga Bebe Cool samufulesi sijja kumuwuliriza nenga onani Alien Skin onani Papa Misa Kisimakula ye kateekenda kutu onani Bobi Wine alese ekinayi ngabere kula desa mugende nja kubalaba ni Sophie Nantongo yalese okay bitusi
atambule n'embeera obulamu bugenda kumwanguira kubanga twali Bobi Wine yayimbye olimbayo terunyuma munnange lulina abawagizi kakati ate nze kati kungaka kaboozi ka kigulu oli mu kunfosi kyogana kundeetako nyenga nyambadde enkofiira emyufu purogulamu ddamu essaawa ya leero ekigambo terunyuma sooka okimenyeewo olimba lwa mwami Kyagulanyi Ssentamu ne King Saha ne Nobya Nili ze zimu ku nyumba zakyasinza okuyimba nga tezinyuma damu olimba lwa mwami Kyagulanyi olimba lwa Bobi Wine kuba kutoba Kyagulanyi olimba lwa Bobi Wine ne King Saha ne Nobya Nili ze nnyimba ezikyasinza okuba nga tezinyumidde guno omwezi ngenda kamalimba olwo lwennyini lwayogeddeko lwagambye nti ono yennyini paati gye bujola maaso awo yagambye takola kati ono alinga abasawo baganda alinga abasawo ba kinnansi omusawo waliwo abasawo bano be bagamba abagezesa agenda n'agamba abasajja abalina ewaki buleete tubagejjese naddira abakazi n'abagamba abakazi abagejje ennyo muleete tubafuuze kati ye mwami agezza yono kyobula nze ekintu ekisinga okusumbuwa abantu Ronald Mayinja yagamba mu kayimba nti muzeeyi akalulu owuliza bulungi yagamba muzeeyi akalulu so teyagamba nti obululu abantu bavuba Mayinja naye yagamba akalulu katya akake ka Museveni abantu bavuba nti akoze eki so teyagamba nti obululu nze ngambye nze terunyumidde kyokka ate lwakola ki lwamunyumidde okitegedde bulungi era okumanya lwanyumidde Sweet Cool n'abantu abalala kubala olina emitwalo 10 n'emeka kakati Samufuresi ate ye agamba alina emitwalo emeka ekyo kyogambe alina emitwalo emeka olaba enjawulo ebawo wakati terwanyumidde walutegedde kiwasoose okwogera abannange saalutegedde makulu gaalwo oba kimutereezezza saalutegedde makulu gaalwo saategedde makulu gaalwo kyokka nga lulungi kubanga balibye mu luzungu mu Lumerika kiki eyayimbyeko kyatamanyi ono waawa wa munsi kakati omuntu era osobola okubuuza ekibuuzo omuntu wano nga kiri mu Luganda kimulemu okuddamu kankimusuuleko mulango ono golaba azaalibwa Kampala musajja wawambere Kachumba TV emboozi egenda wamaano mu Kampala mayiro etandikirawo mayiro akenda akawa kabaka ketubuuza mayiro kubeera mweraba nzenze nali okusoma bagamba mayiro otandikira nogenda abuuza mayiro